john baptist kaggwa yawumula obwepisikoopi ng'abumazeemu emyaka 25 era yabutandikira masaka gye yabuwumulira mu 219 kagwa musumba waakuna okubeera mu ssaza lino ng'eyasooka yesiteenseera naddirirwa bishopu kiwanuka olwo bishopu adrian kivumbi ddungu yakulembera essaza lino okuva mu 962 uganda we yafunira obwetwaze mu nsi nnya josepf mary kasule tumusanze mu nnyumba y'abaweereza abawumudde essennya ngaekitovu alutuviire ku ntono kubanga ebisinga byaliwo ng'alaba bulungi mu 1995 kagwa yafuulibwa bishopu nga kereziya muteekateeka okudda mu bigere bya bishopu ddungu eyali atuuse okuwumula omulimu guno embeera yali yanjawulo nnyo kubanga abakrisito n'abantu abalala baamutegera mu lwera wakati mu mbuutu n'ebivuga ebirala kyali kintu kyamaanyi nnyo kyali kivvulu twaja nga tuyimira walo nawali we batadde ebiyitirirwa ebya buli ngeri ku buli parishi aggwa yatikirwangaomusumba wemasaka mu 1999 era amangu ddala kyeyasookerako kwe kulongosa ekifaananyi ekya lutiko yekitovu mu nsi nnyakasule agamba mu buweereza bwe abadde yeegombesa okumuliraana abadde omusumba alwanira endigaze ate omutabaganya w'abantu ekimu ku byafulakaggwa ow'enkizo bwe buteery antama ku nsonga ezinyiga omuntu wa bulijjo kubanga abadde alwanira nnyo obwenkanya omwaka oguwedde bwe yali agenze ku butaka bw'ekika kye ekyembogo kagwayo omu ku ba nnaddiini abaakubwamu poliisi omukka ogubalagala mu nsi nnyakasule agamba olunaku polisi lwe yajja okumwetondera ku mpira eyakoma okulabikako mu bantu nga n'ekyaddirira kwe kuwulira nti ono afunye covid-19 wabula mu nsi nnyakasule agamba nga kaggwa bw'abadde alwanira obwenkanya eyo gyalaze ebizibu uganda byetubiddemu naddala obukambu bwa gavumenti ku banansi abiropeyo wabyewo obwenkanyabsoboka ggwa ogenze ngaolozezako ttia gaasi nebyamasasi obirabyeko n'abantu ne baliwo omusaayi gwabwe mu uganda yaffe ero eyetwa naye gyolazeeyo era gyotwesoose tia gaasi ono mwanjuleyo owooyo gyotwesose era mungeri emu yanjureyo n'amasasi agenda gasanyawo banna uganda abatalina namusango era twanjulireyo nembeera gyetuwulira mu uganda nti ate gundi bamusibidde mumakage abyanjuleyo eyo gyatwesose omukama aduukire omuntu wa uganda uganda eno yali nsi eyesimisa eyegombesa nga naabazungu abasoba okujja wano betulira eebatuuka wuno bagamba nti bajiyita edulu lyaafurica pa o africa naye tiya gaasi nemundu ezabuli lucya nokusibirwa mumaka eyobikyalaga nti tukyali mupao africa tukyali mudulu ebbanga ery'emyaka egisuka25 gy'amaze masaka bishopu kaggwa ataddewo enkulakulana y'amaanyi naddala ng'ayita mu kitongole ekya caritas mado faathur rafael semande akuliyo ekitongole kino agamba newankubadde kyatandikira ku bishopu dungu mu myaka gy'en7au ng'olutalo lwa sabasaba lwakaggwa bishopu kaggwa yakiteekamu amaanyi mangi nnyo ekikulu kye baali bakola kwali kugaba buyambi eri abo abakoseddwa nekigenda ku kukulakulanya abantu kyagenda kigaziwa mpolampola okutuuka wekituuse kati nga kirimu ebitongole byenjawulo ekyobulimi ekyamazzi ekyensimbi gwewama omusaayi ogutambuza ekitongole ekyebyobulamu ate nakirikinansangwa ekyokuyamba n'okubudaabuda abali mu nnaku emyaka gye gyetoolodde abantu abaali baweebwa ebintu ebikalu okwekulaakulanya batandika okuweebwa ente ngaakavuna ezaala omulunzi asigaza enkulu eva amata olwennyana n'agikwasa omulunzi omulala emeld namulindwa n'omwami we francinsi semakula be bamu kubaganyuddwa mu nteekateeka eno kubanga akadde kano ente gye balina ebawa amata agaweeza ddala liita 40 buli lunaku nga tuyita mumisomo ejyatuweebwa caritas mado ate netuyamba n'okugimusa ebintu byaffe akati nebibeera bulungi ate nebitambula wadde nemmere naye tusobola okugitonda oluvanyuma lwokuliisa ebintu biri ebya sirale amaanyi amalala mu buweereza bwe bishopu kaggwa yagateeka mu byenjigiriza gamba nga lya st henry's college ekitovu nya senior secondary school n'amatendekero malala naddala ag'ebyemikono ng'ogyeko ebyo amaanyi era yagateeka mu tterekero ly'eddagala ery'amasaka dacician pharmaceuticals eriri wansi wa uganda joint medical Stores ne catholic medical services bureau waafiiridde bishopu kagwa alese ebintu bingi ebiri mu kukolebwa gamba ngaekizimbe kya baafu mu kibuga kya nnyendo saako ekkolero lyamata eryamado diaries erigendereddwamu okwongera ku mutindo gw'amata agava mu balunzi kereziya begabire nte ebyuma soffa bye twakatuusa tulinayo pastyalyiza ne omogenyiza ebifumba amata tulinayo ebyuma ebipaakinga amata ate n'ebipaakinga yogati kapu yogati ate tuina nebyuma ebyokukola ice kriam peter senkai akulyamadodaries agamba olw'okwagala enkulakulana ente zibadde zigabibwa awatali kusosola mu ddiini kubanga ekigenderwa kya bishopu kaggwa kibadde kya kujja bantu b'e masakamu bwavu ekirowoozo kino ekyente nga omuntu afuna looni naye nga yante mwattw ab' enzigiriza zonna ababy'obufuzi ebyawufu akadde kano abantu 2241 be bakafuna ente agamba bakubiddwe enkike y'amaanyi nti bishopu ka ggwa talabye ku bibala ebyentuuyo ezivudde mu madodaries abantu bangi mu ssaza lino bamwogeddeko ng'omuntu abadde omwetoowaze ate agatta abantujja wano mumaka wano ne tubeera naye n'atwetowaliza nga naffe ttya 'otya bisop omulamba nabeera omwetowazebwati abadde ayagala omuntu alidde obulungi omuntu omulamu mu by'obulamu eby'omubiri ate omuntu alinawo akantu mu nsawo nayebishopu tugenda mujjukiirako ebintu bingi nnyo addala okugatta omusumba kaggwa agenda kugalamizibwa mu kereziya eri mulimbo y'abannaddiini ebukalasa mu masaka we tutuukidde mu kifo kino nga bannaddiini abakulembeddwamu father peter ngendo bali mu kumaliriza nnyumba ye eyolubeerera enteekateeka eri mu capa omwo mwebaziika ba bishops capa eyo bagitandika babagizimba okugimaliriza mu mwaka gwa 1915 nga bagenda kuleeta bishopu antony guliman eriazikiddwa eviramaliya tencelra n'asalawo bamuleete wano ebukalasa bwe kuzimba chapeyo eyo era bweyatandikira era nga mu chapeyo eyo mwenyini nyini mebagenda okuziika mukadde waffe bishop john baptist kagwa oyinza okugamba nti omusumba kaggwa yali yetegekera okufa kwe kubanga mu mwaka gwa 218 nga yetegekera okuwumula ogw'obusumba mukerezi yeno mwenyimiridde yasimamu eana 16 okwesa ekitiibwa abasumba ababeera bafudde emu ku ntaana zino yeeno gye bali mu kuyoyoota okugalamizamu bishopu kaggwa yennyini ekyawula entaana zino yenkokoto eyateekebwawo n'obuuma n'obubaawo kitegeeza nti omuntu bwafa babikkulako bubikkuzi ngaagalamizibwa e mu nyumba ye ey'oluberera emu gye baziikamu bishop sentongo maka wa 219 mu desemba ate kati yenyini nnyini ye bishopu owokubiri ngamaze okumaliriza enteekateeka eyo eyentaana e16 ezo bishops omusumba kaggwa yafiiridde mu ddwali ekkulu emulago gy'amaze omwezi mulamba nga muyi ng'ajjanjabirwa ekirwadde kya covid-19 wabula okufa yabadde ajgibwa mulago mu kasenge ka covid okutwalibwa mu ddwaliro ly'emitima emulago ng'omutima gwe gulina obuzibu —kaltonscovi n bbs tefina